Owo mkwano. Owo mkwano. Nadala eri abana abobuwala oba abana abobulenzi abatandika relationship. Walio yiriddewo ko omuntu omubiri. Walio gumikirizaako omuntu nga kukiriza nti oba oli awo mugenda okuyita mu ttana, mugenda okuyita mu lutindo, mugenda okuyita mu kisaka, mugenda okuyita mu buddo obw'obutiti, mugenda okuyita mu kyeya, ng'olina essuubi nti oba oli awo bwe munaabanga mumazeeko ebiseera eby'omusana ebibasoomoozezza, bwe munaayingira ebiseera eby'enkuba munaanaakujjukira ne mwenaazaako ennaku ne mubeera basanyufu nga mutunulira gye muvudde ne we muli n'otunulira munno n'akutunulira ne museka mugamba nti mukwano webale kunjagala webale butanneerabira webale kungumiikiriza. Buli muntu yandyagadde obulamu bwe butyo naye abasinga bali mu mbeera ey'obulumi olw'abantu be bawangadde nabo ne babayirawo omubiri ne bagezaako bagumiikiriza ne bagezaako bategeera bwe babasomosa olumala okusomoka oli omuguwa ogubadde gumukutte gwakozesezza okusomoka eddaala n'alijjawo n'alitema omuti n'agutema omuguwa n'agusala olina asigala ng'atunudde bw'ati n'osinkana munno ng'ali mu kateebe emmotoka etubidde njogera ku mmotoka eya relationship njogera ku bulamu njogera ku business njogera ku misomo njogera ku mbeera yonna omuntu ayinza okumufuula n'abeera ng'ali stuck mu kifo kimu n'agezaako okuwenya ku munne nti mukwano jangu nnyambeko nzikiriza nti bw'oba onneegasseeko netutambula naawe mu lugendo luno mu kusoomoozebwa kuno mmanyi nti ojja kubeera omuntu atajja kwejjusa ng'otambudde nange nyinza oba nga nkyatoba n'emisomo ne bwe naaba mmaliriza emisomo tujja kuba bulungi nyinza oba ng'olwaliro ssente nfuna ntono naye oba oliawo bwe nnaakikwata tujja kweyagala nyinza oba ng'olwaliro sikola naye oba oliawo bwe nnaaba nga nkoze ne nzifuna tujja kubeera nga twesiima olwaliro mpangisa naye bwe tunaaba tuvudde mu mbeera eno tujja kubeera mu kwesiima ne biwunzika nga bulamu bulala nnyo tugenda kusisinkana story etusigira ekifaananyi ekimu ku bimazeemu amaanyi abantu ne batuuka ku mutendero gw'okugamba nti abange nakoowa bakatwezimbe mwana wa nyabo kuba ne bwafuna kuleka ku ziro oba akayimba ako olio kawuliddeko nti nkooye bakatwezimbe mwana wa nyabo kuba ne bwafuna kuleka ku ziro. Love story eno bw'obanga oli mu relationship etandika relationship eyokustruggling eyokugezaako eyokulwana eyokupambana story eno yiyo mu ngeri y'enjawulo so ng'ate era muyina we mutuuse ne mukikuba sente ziyingira eno story yiyo kubanga ekusigira ekifaananyi eky'omuntu gwe tuyita mwana Adamu nze Sozimo nkwaniriza mu love story eno. Love story eno we tugenda ogitandikira nkusigira ekifaananyi ku muntu gwe tusisinkana omwana ow'obuwala ayingidde relationship eriyo relationship entongole oba tubuyite obufumbo ku myaka 14 n'embeera eyo ng'evudde ku ki ng'evudde ku bulamu obw'abazadde okubanga tebatutte mutawaana kuluŋŋamya kulera kulabirira okulabirira kulimu okuliisa okusuza okulungi okusomesa okulungi okuaccessinga ebyobulamu ebirungi eri abaana biyinza oba nga si byebituukiridde naye nga basics omwana ze yeetaaga omwana bw'aba tasobodde kuzifuna omuntu gwe nkusigira ekifaananyi ye mwana ow'obuwala awezezza oba atuka okuweza emyaka 7 nga tagendanga ku ssomero kakati from 7 years to 14 nga obulamu bwakustruggulinga okusoma kuli on and off atandika okuweza emyaka 14 ng'alina olubuto emyaka 14 ng'alina olubuto mu bufunze tutandika story eno ekitundu kino nga ayingidde ddya ku myaka 15 ku myaka 14 nesoogera ku relationship ez'emirembe gy'abannakakaawa ku mirembe gy'abasebatta ku mirembe gy'aba Museveni ku mirembe gy'ababeesige njogera ebintu ebiri mu mwaka 2008 tuli mu 2023
mumunana. Oyinza olowooza nti badde ngenda kuleta story eri mu the late 80s, late 90s, early 2000, njogera ku mwaka 2008. Omwana myaka 14 n'ayingira obufumbo n'olubuto olusooka. Oweza emyaka 2 nga tonnaba kufuna mulenzi akukwana okyasoma, okyapambana. Ono gwe tuwogerako ku myaka 2 ng'alina abaana omu, babiri, basatu. Kivudde ku ki? Bitambudde bitya? Nkwagaliza okuliza okulungi, okugattibwako, okuyita mu experience ez'abantu abalala. Nze Swazimo. Saddam ku awo ye mwana wange obuwala omubwati gwe nnina. Banaye sizivu mu famili nga ntandika obufumbo nga before kuyingira bufumbo nabeerawo ewaka abeerawo ewaka dadi wange n'amala n'amanya nti ndi lubuto n'asooka n'ankunkumulamu awo kibooko eza lubaluba naye kati nga weebuuza omwana atasoma gw'otaweerera mu butuufu afunye obadde osuubira ki ng'atudde awo ku lujja ng'ali awo ng'ate olaba ajingi muka yenna olaba aggwawo era ekyo kye nnali nsigaliza kuba nnali sirina byetaago. Papa nga si ye muntu agamba nti munnange leero kwatayo 2 oba 3 ogenda ogula olugoye keeba essapatu zino ez'omwojja oba zaalingana ku nnusu 15 oba 12 nga tasaba yadde ogikugulira kakabe kannika keebe orange kakibe ki nga tewali tatanga kyayinza kukugulira yadde n'eki omuntu ayinza okugamba oba tewamusabanga banenga olunyana w'omutandikira omusabe nga tolabawo ate nze mbeera nswala like okusaba tatanga ebyo ebintu kandaba anyways tekyali kyamaanyi nnyo naye at least engoye naye nze nakula okutuuka ku egyo emyaka gye nafuniramu olubuto nga sambalangako yadde ku lugoye lwa taata wange yadde ku nnika ya daddy wange wadde ebizigo ebyesiigibwa ng'era bakyala be be bampa ku bizigo byabwe kuba neesiga ku by'abaana baabwe jjukira yamaala naleeta omukyala ow'okusatu ewaka kati mulyo nomba nga mulimu abakyala basatu ti omukyala ono owokusatu naye era yajja n'omwana wo omuwala kati nga bambi babagulira abaana baabwe byetaagisa kati abaana nga bampaako kati nga tebampaako nga mbyesiiga saasabanga neesiga nga bwesiize n'omusajja yankala katakibooko ng'ayagala mulage taata w'olubuto kye nagaana okukola kikyo saakikola era nakigaana nangamba agenda kumpitira poliisi poliisi entwale enjogere nemugamba giyite naye sigenda kwogera kozi yangamba okwogera tekingasa n'obutayogera kati neŋŋamba kati njogere ki ndeka ekyate nga ŋŋambye tebingasa sirika nga nkuba kibooko nga n'olwo luyita nga nninda luddako so nasigala mbeera waawe waka nasigala mbeerabeerawo ewaka nga mbeerawo nga bagenda mu nnimiro ne bakyala benzi ne bandekawo n'enkola egy'ewaka kati nava ewaka ndowooza ng'olubuto luwezezza emyezi ng'esatu nga luwezezza emyezi ng'esatu nabagera bagenze mu nnimiro nga bona tebaliiwo nenvawo ewaka neŋŋenda nga nakoze dda epulaani ne boyfriend wange nga nagambye mukwano gwe amugambe nti saa yonna nzija jjukira ali amaze okusenguka ku kyalo nga bamunoonya ayeyongeddeyoko ng'agenze ku kitundu ekirala nga walako naye nga tewantu gy'agenze ate ng'ali kukale yapangisa ku kkubo ate ng'ababeera abayitawo ku kkubo baba balina okuba nga batulaba kuba lyali kkubo erireeta buli bantu erireeta kale nga liyisaawo abantu ate nga bava sayidi z'ewaffe ekyo naye tetwalina kyakukola kuba we yafuna ennyumba naye nga tusobola obbeerawo kuba tetwali ku kkubo nnyo maaso g'ennyumba waaliwo engeri y'ebitooke
ng'omuntu waba takulaba naye ng'ate gw'oba omulaba. So ne mugamba ngambe era bwe nagenda oyo gaye yali yampangira oyo tata wa lubuto ye yakola ki? Yeyantwala kuba yangamba yandagira wanno mmasanga nze nkakasa amazima bwe nali nve waka nga bwe nali nyambadde bwe natambula saatambula yadde n'akagoye yadde n'akamu bandeke waka ne mmala okukola emirimu gyonna baalinga bakomawo olweggulo 10:00 baali balimira wala nga bakomawo olusi 10:11 olusi 12 olusi n'essaawa 1 kuba baafumbirangayo ekyemisana ne bavaayo nga bamaze okulya. Kati nga oluusi bakomawo ne bafumbira ewaka ekyeggulo naye ekyeggulo kyedda bakiteekangako kawungeezi abayinza n'okiteekako 12 oba 10:00. Kati baali bamanyinze gwe baleseeyo bagenda sanga nfumbi tebansangawo bansanga nagenze dda kuba nabalamu ne ngamba kati wano siraba kyenkolawo olwedde ndi lubuto tewali agenda kundabirira buli kimu nze nerabirira omwami waba omwami waba wakupa ssente ate aziyisa mukwano gwe ate mukwano gwe n'azindeetera kuba ne bwe yalinga neetaaga era ng'ayita mu mukwano gwe mukwano gwe n'ajeewaka nampita nti bakuyita ne nkwata ekkubo ne ngenda neetandika obufumbo mu bitiibwa mukwano obufumbo maama ku myaka emeka 14 years imagine ngenze kufumbirwa nefumbiza ya Allah sasira obaana baffe bannanga sasira n'omwana wange kino kyenkolera Mr. Sozi n'abatuwuliriza kyekintu yanyiza paka n'okutuuka wano embeera gye nayitamu yali mbi nakulira mu mbeera embi etaliiko maama etaliiko taata etaliiko abudaabuda nze kakasa sirabanga ku mukwano gwa maama nze simanyi nti laavu ya maama nze simanyi laavu ya maama bwewooma kyoba otulekaawo ofunekoko obuzibu okendeko waali omugambe maama embeera ng'eganye banange nze saabifuna saabifuna kuva buto bwange naye nga maama waali ne taata waali nafuna olubuto nga maama wange waali nga maama tali mitala maama tugamba nti oba yagenda wala by then yali akomyewo ng'ali ku kyalo naye nga maama talifaayo okumanya nti ngajjukira nga nze omwana omuwala gwayina alinga asembayo naye nga maama banaye takufokasi nga nako yadde akulowoozeeko wadde omulundi ogu naye banange abazadde nga maama tali kulowoozaako maama nga ne bwali kusanga maama akuyitako obuyisi asifu si yakuzaala naye nga aba ayagala amazzi oba ayina kyayagala nga tekiriiwo n'atuma bato bo n'abagamba mugende muyite gundi ajje najja n'akugamba njagala mazzi njagala kunjoleza ngoye zange n'obyoza n'omala n'otambula n'ogenda nga takubuzza oba oyita mu mbeera ki oba oyina kyeweetaaga maama wange nga takutuuzaako naawe mbe oba ayogereko naawe muno ensi ebeera bweti oba bikibiki bananze tewali muntu yambuulirira mu nsi muno ng'omukyala wanaatuuza omwana we mpulira abasisa bangi abawa sitori zaabwe ng'olaba akugamba nti maama yambeererawo nze nabeeranga ne maama wange maama atubeereddewo nti maama atubeereddewo ffe maama yabeeranga okusaidi yaffe ffe maama waffe teyabeeranga okusaidi yaffe ama omwana gwe yayagala yali omu omulenzi asembayo kubabala kuba nti yeyali asembayo omulenzi yekka yekka gwe yaddakako omutima ate nga sigambwa atulawo n'amugamba nga naye kyeyamubeerangako ennyo nti kulya kumufaako nga omanyi omwana asembayo omugalando aye maama wange mange mukama akuumuze mirembe naye maama banaye tewatwagala oba twali twakukola ki maama teyatwagala bannange maama yabeerawo ne maama teyatwagala oba maama twali twamukola ki
kabanga kinali tansu sembera mama wange ngalanja gambe kubye mubuza ndi mama wange pwe alwalira tenga nani embera mbize nga so afuna budde butulao kumubuza nanange bamukwiri balwange naye nefuna olubuto banenga mama wange banange nedda naye tandika obufumbo mama yakimanya bamugamba muwala ono yabula yagenda ng'omuzadde yandibadde agamba n'omwana wange yalagawa banaye munsonyiwa naye naye waliwo embeera gy'oli ng'omuzadde yandibadde agamba omwana wange yalagawa mama wange teyamanya gye ndaze tagaana kumanya oba ndi biki n'embeera nga ndina olubuto nga ŋŋenze tewali amanyi gye ŋŋenze nze tewali yannoonya kabe taata wange anyway simanyi oba bannoonya nga simanyi naye bandibadde babiŋŋamba nti nga nkuze nti banaye twakunoonya nti oba banaye bwe wabula agenda bugensoni nage gwe wasiibula n'otweraliikiriza banaye nze siina neeraliikiriza yadde abantu abamu tukula nga tulina emitima omuntu nagamba banaye omukazi oyo alina omutima omubi banaye omuntu oyo alina omutima omubi naye baganda bange njagala mbabuulire kisinzira namunkula oluusi gye tuba twakulamu okula nga teri muntu akufaako n'owulira nga weekyawa n'owulira nga oyagala like ng'omuntu ne wakugamba ekintu toyagala kumanya ng'olina omutima omukaawu banaye nga bw'otaba na katonda era bana okubeera ne katonda kintu kyanjawulo nti ebintu ebimu ogamba mukama gw'omanyi ng'omanyi ensonga lwaki ndi bwenti aye omanyi okuva ewaka nga newatabaako omuntu yadde akulinnyira mu bigere newatabaako wadde omuntu agamba nti banaye omwana yalagawa nga balinga baali baakuwona edda saali na mpisa mbi saali mwana mubi ekyo kyo nali nkimanyi kuba nali musirise nga nsirika ng'omuntu ayinza okukola ekyo ne mutunuulira nga sisobola kuyomba kuba nze oyo kasisita kange ketwakulanga naku baalinga bayomba nga tugenda ku luzinga balwana nga bakola entalo naye nze nali munafu ng'era sitankuula ntalo ng'omuntu ne wakola olutalo nze mbeera eri n'ensirika mpaga buwazi ng'omanyi abanafu ffe tuwaga nnyo omuntu omunafu awaga naye nga bwe lutuuka olutalo nga neeyongerayo oba nga mbyegaana nanyingira bufumbo ku myaka egyo musajja wange yanjagala kubanga essaawa eyo yali maama yeyali taata nga yaninako obuvunaanyizibwa twatandika obufumbo naye niwe twali tupangisizza landlord yamubuuza oyo ani namugamba muganda wange nga tasaba bagamba nti ndi mukazi we kubanga nali mwana muto nnyo kaakati ne baneiba nabo nga tebandaba nnyo kiri awo naye abandabako nga bambuuza oyo muganda wo nti ye bakugobye kusomero nga oliri buto nti ye ngaera nange wembagamba nti muganda wange kubanga omulenzi yalina emyaka nga 25 26 ate nga nze nina emyaka 14 ngaera olaba nti waliwo enjawulo nga kiba kisusse nnyo nali muto kuba nti nali munene omuntu ngakulaba nti olaba ngalaba ng'omukulu naye ngaera omuntu omukulu aba kiraba nti oli mwana muto naye mba abasajja bo tebasaasira bo balaba nga wakula dda ate wabeera n'ebizibu naawe oba teweepimira ekijja kyogenda nakyo kuba ng'olina okwegulira buli kimu olina kyetuusaako ng'olina naawe bye weetaaga ng'omuntu so oluusi kituleetera okusalawo nga tewandisazeewo kaakati nambeera wa mwami wange ng'olubuto lutandika okukula bambi yannoonyezanga eddagala waliyo mukyala mukwano gwe yewaffe ku kyalo gye baali bajja kubajjukira bajja buzi nga yafunayo mukyala oyo yamuwanga eddagala nandeetera eddagala ly'okumenya natandika okuba nga mmenya mpolampola mukama nankolera ebyekisa kusabayo okuzaala twali tetulina sente twali mu mpeera etali nnungi etali nnungi wadde olubuto lwasiba ssente galina abanga takyafuna sente ng'agenda n'akola naye nga n'ekyokulya tewali nga nina mulinda n'amala okukomawo ne ndyoka nfuna ekyokulya
kati olusi bambi ng'aleeta nali njagala nnyo ebyennyanja naye nga tewali ssettengera lufuna lumu na lumu oboolyawo bambi ng'akuleetedde kati bw'akuleetera ng'olyako ekitundu then ekitundu ng'okitereka tojja kiri enkya kati nze nali sirya kawunga k'amawogo naye embeera yandiisa akawunga k'amawogo nga emmere eriwo nga tetulina ssente tediretse ekyennyanja kye baakuleetedde n'okikutulamu bibiri ne mulyako ekitundu then ekitundu ne mukiri enkya naye nga muliraku akawunga k'amawogo naye nga tekagenda bino omukazi w'olubuto byayoya nayoya nga nekinzigwako naye mukama yatuyamba munaye n'essaawa y'okuzaala neetuuka nze saamanya nti olubuto lutuuse nti kuzaala twali twagulayoko ku bintu ati so essaawa y'okuzaala we yatuuka ninamuko ka alaje kansunguwamuko naye kijja kugwa nga olubuto lunnuma ekiro olubuto lwannuma ekiro naye nga nze simanyi nti olubuto lunnuma kati nga ndowooza oba byennalidde byebinnumisa olubuto andowooza nti oba byennalidde byebinnumya olubuto jjukira simanyi muntu olumu olubuto butya bwabeera kati nga ng'omwami ambuuza kiki olubuto olukuluma konze kyeka bino byendidde byebinnumisa olubuto era bwe yagenda tetwafaayo nze mmanyi mugala lugjawo nokuba obanga ku lubuto olukuluma ate neweebaka ng'akeera ku makya ng'agenda ng'akola nga nange nkeera ku makya nga nali siri munywi wa kyayi nga mazzi oba omunaanaasi then nga ngenda mu katale waliwo emmanja awo kumpi kumpi kuba nali sobola tambula mu kkubo nga nti abantu bajja kundaba nga ndeeta emmere yange ndeesa yaawo eminwe gy'amatooke emitonotono ntokose ku makya gye mba ndya nsibirireko paka ngenda mba nnaakadda ntudde ngenda owulira nga amaanyi ganzigwamu nze muntu ataanywa ku ddagala ku lubuto saanywa ku ddagala nti oba ngenzeko mu antineetwe nti ng'omukazi w'olubuto nze sirina kubanga fenna oba twali ba amakya nga tetulina kye tutegeera ate banaeffe twakisusaamukko kubanga ebintu byaffe byali bizibu byalimu twali tetutegeera nnyo oba kiryawo kuba n'omwami wange si ye yali aliawo nti abimanyi musajja wattu nga tabeeranko na mukazi wa lubuto wewaawo yalinayo omwana naye ng'omuwala yamufunisa lubuto yewaabwe ku kyalo n'amulekayo najja eno okukola kati nga ye tabeeranko na muntu wa lubuto era nga talina kyamanyi kati tetwagendako mu antineeto jjukira nnakozesaako ebijjamu olubuto nagamba omwana wamumirirako ebyo ebintu olubuto ebigaana ovaamu ozaala ekyana nga tekitegeera kati netugamba mukama tesigenzi mu antineeto omwana gwe namirirako ebidagala mukama gw'omanyi naye mukama yatuyamba nazaalira waka mu nnyumba mu muzigo kubana nali simanyi nti nomwana ajja nagenda owulira ng'omwana ajja nenewalula mpola nempita banneiba omu nemugamba omwana ajja kirabika mpulira ekintu kyagala kujja neiba nadduka opoziti waliwo omusawo nadduka n'amuleeta saawa baatuuka bwati nze ng'omwana amaze okunvaamu ng'omwana ali wali kandi omusawo n'agamba bannange era n'akwata omwana n'amubudaabuda n'amusala ekirira n'amulongoosa fenna n'atulongoosa bambi ne bankolako bulungi oluvannyuma omwami ne bamukubira essimu ne bamugamba nti mukyala we akoze eki azadde bambi yajja najja ng'ali musanyufu nnyo oba obusente yabujjawa bambi najja n'obwokulya najja nga musanyufu nnyo nnyo bannange mukama ng'atuwadde ezzadde lyaffe twali basanyufu nange nasanyuka naye nasooka nimbuza musawo omwana wange mulamu ali bulungi buli kimu akirina nti ye talina yadde obuzibu ngamba mukama weebale then etutambuza obulamu kati love story weegenda okutandikira awo
nga mmaze okuzaala first born. Wagenda okubala ku story. Story eno empanvu bingi byembuusebuuse bye sitajja kuyingira bye sitajja kwogera. Waliwo bantu bangi abamanyi nga ebintu ebimu bw'obyogera nnyo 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 omuntu ayinza okukutegeera tekyesaagala. Kakati Katonda yatumala okufuna omwana, Mukama yatublessinga ne tufuna baby girl. Omwana oyo yansumbuwamukko kale nga muwere, naye Mukama yamala n'amuwonya ebyali bimusumbuwa. Tufuna tandika ofuna awo ssente bannange, mwana wange aguzeewo buno obupiki bwa super cab, bwali bukyaliwo. N'agulawo baka super cab, bwali super cab oba meeti. N'ajuwa omwana n'atandika ojjuvuga omuvubuka. Deni yagivuga ndoze emyezi gyalinga mukaaga. Deni n'agula bajaji, ebiseera ebyo bajaji zaaliko nga ze ziriko. N'amugulira bajaji, yatunda kano n'ayongerako ssente n'agula bajaji. Netutandika obulamu, ne tusenguka ne we twali kubanga enju gye twalimu teyali mu masannyalaze. Embeera gye twalimu emabega nga si nnungi, naye Mukama yatuwa akasente ne tuvaawo. Then ne tufuna awantu awaki, abantu awalungi. Then mwami wange tandika okufuna ssente, n'agula piki ey'okubiri, n'agula piki ey'okusatu, obulamu ne butandika okunyuma. Ne butandikira ddala okutambula nga ndabira ddala kyekyo. Omuntu eyalinga alina, nze nalina engoye ssatu mu bulamu bwange, nali n'omwami wange. Ne omuntu ava wala naye Mukama wanzigya wala nze. Engoye ssatu. Nenzaala omwana wange oyo nga nina engoye ssatu. Naye Mukama oli munene. Mukama olina gy'otujja ne tugamba Mukama ekitiibwa n'ettendo bikuddire. Tetuli bulungi naye at least olina w'otuuka n'ogamba Mukama. Tewali akwenkana. Tutandise okufuna ssente awo. Ng'era bw'omanyi abasajja. Ndowooza awo yatandika okufuna ssente. Atandika okugaziwa. Awo omwana yali akuze ng'awezezza emyezi nga munaana. Ate saafuna olubuto nga simanyi. Olw'omwana wange ow'okubiri saabimanya. Mukyala yangamba, n'engamba olabika oli lubuto. Ne mugamba yali olubuto nga nnaluggyewa. Mukama nze bwe nkulaba. Kati mwami yakomawo ne mugamba mpeeko ku ssente ngende mu ddwaliro, bagenda okunkebera nga ndi lubuto ng'ate lukulu, nga lukulu myezi oba gyalinga ebiri. Kitegeeza nafuna olubuto omwana amyezi mukaaga. Omwana teyalabikako bubi kuba omwana yandimpadde ekyokkola. Omwana yasigala anyirira, mwana alabika bulungi mu muyonsa, talina yadde obuzibu. Nekimanya nalina kujja mwana ono ku mabeere. N'atandika amata, ne tubeerawo obuto ne tandika okukula. Olusalowoozaako kyakubiggyamu, sakirowoozaako. Nagamba Mukama kanduzaale, sirina kyakukola. Bw'oba bw'oti bw'okireese kankigumire kuba kirabika nze n'embuto sizaakuvaamu. Olaba olwasooka lwagaana, naye oyinza okunyonoonera ssente kankite. Saayina na pulaani eruggyamu kuba ate awo nali n'omwami wange. Bano olubuto lwalutuuse myezi mukaaga, omusajja atandika okukyukakyuka. Omusajja nga takyasula waka, akugamba asuze mu safaali. Saakifaako kubanga enjagala gye nali njagala omusajja nga ne waba asuze wa neighbor, n'angamba yasuze safaali. Nsobola okukitegeera nga sikiwakana namu yadde. Nga buli waŋŋamba nga mwagaliza kusula bulungi na Mukama amukuuma, kumbe amukuumira eri mu bajja bange. Ya Allah kabira. Musaba Mukama akuume omwami wange mu bwenzi gy'ali, n'osulanga mu nju obw'omu n'ekyana ky'ekito, eno oli lubuto. Naye ng'omusajja gw'osabira Mukama akuume y'ali mu ssanyu. Lwali terulwolwo olubuto lutandise okukula, mwami n'omugamba naye nno twandibuzeeyo ku bintu, olubuto lulwo nolutuuse, mbuzaayo emyezi kati ebiri nzaale, naye tewali yadde ekiriwo. Kati waliwo sisita wange yali ankyalidde, kazini sisita wange kuba saayinayo sisita wange muto, nga nze ndiyo omuto, bali abasigadde nga bakulu.
nga buli omu ali bibye. Najja kaze ne sisita wange namuwa bino ebintu by'omwana bye nali nsigazza, bwe nali nnina kuba naye yajja embeera si nnungi ate ng'ali lubuto. Kati ne mbimuwanze nga nti nali ssente weeziri, omwami ajja kumpa ssente ngule ki ebintu by'omwana. Omwami oyo yangamba talina ssente, nkozesa ebintu by'omwana oyasooka. Ne mugamba nabigaba n'angamba ogwo si musango gwange, ogwo musango gwe, gambye nze sirina ssente. Ate nno nali manyi ebyakusaaga naye nga ssente weeziri, abavubuka baleeta ssente za piki buli wiiki. Buli wiiki kuba nalinga baalinga baleeta 66,000, kitegeeza abantu 3 nga baleeta 18,000. Nga nze nzikwata, naye nze nnakula mmanyi nti omukazi takwata ku ssente ya musajja nga tagimuwadde. Nze nga ssente ne weeberawo awo nga tetulina kyakulya. Bannange nga sizikwatako, nga sizikoonako yadde weeti, afadhali nkozesa ku zange. Kubanga nali mukazi mutetenkanya nga nsevinga obusente bwange. Natandika ogula ebintu ku ssente zange ne ngamba owange, kubanga nalinga saagala kunnangira. Banaye mu nsi muno teri muntu asinga mwavu nto, omuntu omwavu abeera n'entondo. Ani nga nsaagala kuŋŋambako, kati nagamba nga natula ku zino ssente zono omusajja ayinza okujja n'anfuna nannangira biki biki olumu eŋŋamba nedda. Naye kati kasi amala n'avaamu n'akwata akasente n'akola ki n'apaayo ko naŋŋamba ngula ebintu by'omwana ku ssaawa esembayo ng'olutoluwezezza emyezi 8. Kati jjuka nali nkozesezza ezange nga nguza ebintu naye nga tamanyi nti nnagula. Ne nzizaawo kasente kange. Ne tubeera mu bufumbo, obufumbo bwatandika n'okutabukira ddala. Omusajja yatandikira ddala obwenzi, ng'omusajja amala ennaku 2 nga takomyewo, nga n'omukubira essimu tazikwata, olusa zifuula bbize. Ne ngamba kalabaayi, bannange nnali njagala omusajja kubanga yanjagala neefuna ku mukwano mu bulamu bwange. Nze saafunako ku mukwano gwa taata, saafuna ku kale taata yanjagala mukaakatini naye nga nkuze. Saafuna ku mukwano gwa maama, nze mwana eyakula nga sirina mikwano, nga sirina besti, okuggyako abawala bali bennabanyumirizaako abaali bagenda okumpa eddagala liggyamu olubuto. Ate jjukira baali bakulu nga bafumbo, ate tebaali ba besti jasi, nalinga nsekaaseka nabo kuba baayinanga abaana nga mbaagalako abaana. Ng'ate ng'abakyala abo baali bakabalamu bange, mukulu wange gye yafumbirwa, naye baali bakazi ba mulamwa babba wa muganda wange. Kyovola nabalinako akantu nti nsobola okunyumya nabo. Naye okuleka abo noono omuwala gwe twabeeranga naye, oyo kutwabeeranga naye bbaawe nga mukwano gwa bba wange, gwa boyfriend wange, aba boyfriend baffe ba mikwano nga bakola wamu, naye teyali besti wange. Kigamba nze nakula mu bulamu nga ndi nzekka, nga ndi byange mpaka nakati wano wendi, nze ndi byange. So nga musajja atabuka, ana musajja yatabukira ddala, musajja atandise okunzigyako omukwano. Ndaba omusajja agenda, omusajja bwe bulamu bwange gwe nasigaza mu nsi y'abadde anjagadde. Ndaba omusajja agenda, nagamba Mukama tokikola, kubona omusajja bwandeka. Sisuubira nti ngenda kuddamu nfuna omuntu anjagala, nze nga sikimanyi. Nga neegayirira Mukama nga mugamba, Mukama omusajja ono tandekaawo, kuba omusajja ono bannange tandekaawo. Kanaye nali njagala omusajja, nze nga n'omuntu ne gwankwana musajja wange mubuulira. Nga musajja yakyuka, musajja yatandika okulaba nga bassente ze nnyingi, bassente zamusukkako ng'alaba sikyazigyamu. Naye naguma twatandikatuka ekiseera nga abasajja abagaana okuddamu okumpa ssente, abapiki nga beeyana ssente zo bamali ng'amanyi nti nno nnyinza oba kuzikozesa bazitwala simanyi. Ne ndala nga tebakyampa ssente, ne mubuuza lwaki, n'aŋŋamba nina bye njagala okukola, n'aguddewo akawunti njagala kwe babeera bateeka ssente. Naye nze nnali nkimanyi nti teyagulawo akawunti.
Namugamba nali muwuliriramu kubanga ye muntu gwe nnali nnina gwe nnali nnina mu bulamu bwange. So omwami wange bw'atyo ng'atabankana baba nga batwala kyeka nga batwala kubanga leka batwala ekintu kyange nakirwanirirako ne kigaana omusajja waala nga ayambadde omuzimu gw'obwenzi banange. Saali musabi tinja kusaba anali sibimanyi kigaana nze nyandi awo baithe ndoza nimpezeza emyaka 15 emyaka 15 olina abaana babiri omanyi kyekitegeeza mukama nkwebaza kubanga n'embeera gye nayitamu etali nnungi naye mukama yeebali kubanga ye gwetwebaza oyo munnange omusajja atandika okubanga takyatuwa ssente za mmere omusajja atandika okuntulugunya omusajja atandika okumpisa obubi olunaku lumu twali twebase essimu ye nga yeebasanyulanga essimu ye yakakumbe kuzzaako message ng'omukazi amugamba yasuze mulwadde simanyanga olubuto lunaluna yasuze asesema biki kireka hani ndi lubuto kire bannange nasoma emeseji nze gwemulaba nempunga nenga bituufu omusajja baamutwala namuze okusa nemugamba zekuku nga omanye bbuba bambi mbuli nnuma omusajja yankuba oluyi nendaba esita omusajja yankuba oluyi mu maaso nze nempunga nengweri nengweri nagenda okuddengulu nga ndi mu ntebe naye nga oluyi balunkubira eri mu buliri tuba natuuka nti ate mu ntebe sajja yambalagaza oluyi naye kyanuma nanyiiga okumanya nanyiiga ne nagamba saamunyega namugamba onkubye kino kyekinkubiza otuse n'okunkuba kulwokuba nkugambye kate nga siyombye kugambye mulungi saayomba omusajja namugamba bulijjo nnimba kumba olina omukazi kireka gy'obeeranga nemugamba tewandibadde ggwe kale nemugamba nedda nenyiiga nemugamba nedda kati nali ekyankubya ngaakasimu nemugamba ngenda kakubawo ngenda kakasukankaasa nangamba ogeza nemugamba ngenda kakasuka mbandeega bwe nti mukasuka akasimu ho yakanzijamu bwati emayoga mugalo nalokanjo kyeri gye baalagira nengamba kyekyo nakaaba kuba obudde bwali bukedde nenkaaba naye essaawa zaali ziweeraemu ezakawungeezi nenkwata abaana bange neŋŋenda kuba olwo nali mmaze okuzaala nali nabaladde okuzaala omulenzi omulenzi ndooza wa myezi ng'esatu nemukwata neŋŋamba wabula kati bukyangamba n'ewaffe babadde tebandabangako nina abaana babiri ankwate ekkubo ngende ewaka nze simanyi nabikwata waffe kuba nali siina ssimu era essimu zenakubiranga omwami nalinga nkozesa ya mwami nankwata ekkubo nga ngenda ewaffe amukubira kuya neiba nemugamba ngenze ebisumuzo mbitadde wano wewati newewati kati munju mwalimu ssente jali 18 saazireka nengamba kuba kugenda kakangendezi ntandikire ku zino ebiseera ebyo 18 yali 2028 ezo sente zaali nyingi ngaosobola okukola ne bizinensi eyo nekwatayo nengamba kati nalina sisita wange ng'abeera kamunca nengamba zino bwe nazitwala tujja kukola bizinensi ekamunca ate ebeere nga kyekyo muliro nkwata ssente nga nninya nga ngenda waffe kati we mugambuuza olazeewa kuba namulagirira wendesa ebisumuluzo nga muga ngenze waffe leeta omukazi waafumbe kireka nze sikyasobola kufumba nenkugambako nonkuba nonkubira obwereere nga lowooza nsaaga jukira essimu si yange nemujja banna akatuuka ewaka ebiseera bye yayangulidde akasimu zijjukidde yayangulidde akasimu mbanna akatuuka ewaka bwe nti nga naye atuuse nga ngamba nkuzaayo togenda situlaano teri byakunswaza
oyino okuta nali sinaba nakuyingira mu nyumba oba bavuga piki batya nti simanyi kubanga ffe twali tuwakatuuka ti nga tulina kujjako ebintu ku piki weebati nga nabo bantuuseeko weebati n'agamba wa boda atutute kyusa piki ono omuzaayo waka tuddayo ne mugamba owa boda omanja sente meka nti wezi kikwata sente ezo omusajja nankwata ku mukono kituddayo namugamba sirina gyendaga nasigala ewaka kati teyali tagenzeeku waka agenda okuddayo ewaka nga obusente nabututte yanaye abasajja omusajja yajja ogwokubiri yafubira si nagamba sente zange wazitutte nemugamba ate kati nze abaana naabalabirizaki sirina kyenalabiriza abaana tugenda tutandikirako zino sente nagamba kale bannange mukazi gwoli muzibu komyawo sente zange sente zange balina byengendo zikozesa bikibiki nemugamba osaaga tiyakuddiza sente naye nga sente zo nali sinazikwatako nanange sente saazimuddiza nazikwata sente ngaziwa maama wange ebiseera ebyo wenanobera ate saanobera wa taata wange liko yatata nga wali abakyala basatu ate abakyala ababiri nga balina abaana kati ate nagenda wa sisita wange waliwo ennyumba sisa nga gye yali yazimba nga gye yawa maama maama ndoozi ebyokupangisa byali naye bimutabuseeko nga walemereddwa kati ono n'azimba ennyumba oyo sisa wange gwe njogeddeko gwe nali ngamba gwengenda okukola naye bizinesi mukulu wange nga maama mwakola ki mu nyumba mwabeera era nagivuga njitwala wa maama wange saafaayo byonna ebyaliwo maama babikyowa bikikuba maama wange omulundi n'ogwasokolala ku baana bange era gwe omulundi gwe nala akusanyulya maama wange omulundi gwe nasanga maama nga yakyuka omulundi gwe nasanga maama nti yafuuka maama nga ndaba maama musanyufu era nze maama okunsanyukira naye ne mutunuulira bwe nti kyeva mbuuza kiki nga neetegereza kumbe mba nkyali awo ne sisita we najja kati sisita we bwajja era ze waba abawe ngaomanyi akawungeezi baba balina bye bagenda onyumyamu kyesaamanya naye agenda olaba nga nzaga bannange bannange mwana gwe ebbanga ebyo byonna byonna omaze n'okomawo teryali bbanga ne gyali ndooza emyaka ng'ebiri nga tebanda batebampuliza omaze n'okomawo biki bityo obufumbo obugaanye anti abasajja biki bitya basajja batwononera abaana baffe saabanyega kubanga nawulira nga ebigambo bye boogera tebirabika binyiiza basajja batwononera abaana baffe mwali luddawa nga nnyo nooneka saakibabuuza naye nasirika naye mbatunuulira kyeyava mbuuza nga twogera naye totuddamu nabayitako obuyisi ne mbalekera awo abaana ne nyingira mu kisenge nenkaaba ku musajja wange nali mwagala bannaye nenkaaba bannaye nakaaba okumala ndowooza essaawa nga ssatu nga nkaaba nesiridde mu kisenge omwana ne bwakaala wamuwakyalina saagala nakumanya nayitayo ennaku bbiri omusajja najja nnatukima tuddeyo ne mugamba olaba sigenda kuddawo mu bazadde bange nomutwala mu butongole n'agamba bannange oba nnakukubye oba nnakuyisiza ntya ensonyiwa bw'abadde busungu naye tuddeyo ewaka omukazi tagunobya yagwa mukyala wange biki biki gye tuvudde wano nayogerawo bingi omugamba nja kkumawo nekansokenje nga mpulira njagala okugenda naye nga nneekoza mu mutima ngamba kandabe ddala omusajja ono akyanjagala nabeerayo okumalawo kinnamba bwe yamala ogwokulala bwe yadda n'akima ne tukwata ku bwe ne tuddayo ewaka naye mu kuddayo ewaka nali naye nti omusajja akyuse omusajja yagenda mu maaso era n'okuba nga akyasula ebweru nekigumira era ekyannemesa obufumbo nti yali atuuse ekiseera nga takyatulabirira takyatuwa sente za mmere obeeraawo nekumpi abaana ne basiiba enjala ng'abaana baneibangaomu nga yabawa ku kyokulya banange nagamba banaye mukama lwaki embeera eno eri bweti
Msajja namugeranga nimugamba kale oddoyina omukazi naye naffe tufeeko tulabirire banaabaana babo omanyi gyonzigye aite nnyo olompezezza ndowooza emyaka gyali 16 ebintu byonna ebyo nga byetoloolera mu bbanga eryo kutamasigala nti waali wayiseewo ebbanga omusajja yakyukakyuka mangu omuntu wafuna ku ssente atabuka omusajja yatabuka. So sikuliisa eyo nanoba kuluno wenanoba nasooka twala baana musisanga oyo nemukubya nemugamba mumayinja ngaokima abaana najja nakima abaana omwami yagenda okudda nga namaze omubuulira byonna nga ebyabadde omwami yagenda okudda ngaabaana tebaliiwo nambuuza waita nnaku bbiri nga takomangawo waka then weyakomawo nambuuza abaana bange baliwa nange namuddamu ne mugamba nabawadde omuntu asobola okubalabirira asobola okubawa ekyokulya ate tunaanyiga by abaana bafiira anonjala nzira kisaya batutte yaddamu nambuuza bwalwaba agenze gwe okola kiwano gwe kyogamba toli mwana wa muntu gwe njala togitya kanze nakyo mbadde ngenda gwokiŋambe naye bwe kiba nga guli bwe gutya nange ŋŋenda genda naye before kugenda nali natandika okuba nga nakyuka nange nga natandika okubeera omuntu ategeera jukira kati tuli mu kibugabuga awantu we tuli si kyalo tuli mu kibuga ekibuga ekinene ekibuga ekinene kyesitajja kwogera nalange baatandika okunkwana natandika okukkiriza ate nalaba abaana bange bafanjala mu kikomera matwali mwalimu abasajja abo baali baenago ng'abasajja bali balina ssente ng'abasajja bankwana ekikomera kyali kyajjulamu abo basajja samanye nakumanyiba tebantegeera naye mukama yamanyi twalimu bangi ani gwe bamanyi awadde story omusajja nga bankwana kati nayagalako omusajja omu naye saatundula naye bbalina kwali musajja mukulu nnyo ng'alinga myaka ataana anamwetaana awewatyo ali musajja mukulu yali anjagala ng'ayagala nnyo infacti abasajja bonna baali omu baali baagala nnyo abaana bange nnyo era abasajja abo baalabirira nnyo abaana ye olunaku lwe banaafuna omusaala wamba nga tujja kukuŋŋaanya ssente nga tuyinza okubaawo we batusanze ku mulyango awo wetuba tutudde ffe nga twetuulidde awo oba nga bibe bibiri awo bizannya nga biyinza ovaawo n'emitwalo ng'etaano oba 10 nga buli omu buli ajja ono n'amuwa ebbiri ono n'amuwa 15 ogenda nga oli omuwadde omutwalo abaana baali balaka bulungi nga basikiriza omuntu like nga nawe omulawo gala naye bebi so ssente ezo zezatuyambanga ng'ogulirako abaana amatano obagulirako engoye nobagulirako bannange kye neerabidde obbagamba nabeera n'omusajja oyo nabeera n'omusajja oyo kuva buto obugoye bwe yagulira abaana nga bali ba bebi nasinabazaala yakoma nga takera kumakya nakwatayo ku ssente ntegenda ogulira abaana engoye nze nali nga ngulira abaana ate kyo ekintu mbadde sikifanga naku nze nga mmanyi byamu bukulu mukama yesu ko wewo nowetuuka ekiseera ne ŋŋamba nasiriikidde ne ŋŋamba naye woona omusajja tata abaana bange kale natuuka nga ekiseera ne nkyebuuza nti oba tata wange yali amuzaala nga simanyi nti mwannyinaze kozi nalaba nga empisa za gaayi wange zifaanagana n'eza taata taata byataakolanga nga ndaba n'ono tabikola era ebiseera ebisinga bwenatuulangaawo nineebuuza bano beerinako oluganda basajja bonna obanze natomerera omusajja tagulira baana lugweki naye abaami abo bambi baayagalanga nnyo abaana era kibuli kye bampaawa babanga ssente nga nzikuŋŋaanya ng'abaana abo basobola okwaguliramu kye baguliddemu ate nga tuzeeyo nga amaze okumbuuza nti ate gwe okola kigwe toli mwana wa muntu nti emboozi mbitabudde mbadde ennyumya nti natuuka ekiseera nange n'endaluka abasajja abo nga okubaako abasajja abankwana baali basatu yo naye nayagalako omu naye tetwagenda wala kuba ali musajja mukulu ate namutya naye ng'ate yali atulabirira era saamwagala nnyo kiwanvu kale kyekyampaliriza olusi n'okuvaawo awo ne ŋŋamba kanveewo
kubanga lini nemeddewo nga mmanyi kwe najjawo abaana omwami yo najja kutereera agambe komyawo abaana bange nze nnyo olabirira abaana bange naye yambuuza ekibuuzo mpu nze nkolawo kiza siri mwana wa muntu nze sijja kufa njala neŋŋamba ok namalawo ennaku ssatu nenkwata ekkubo nange nenjolekera gye nali ntutta abaana anange nakwata ekkubo nga ngenze eri muganda wange nga jjukira sirina mulimu mbadde sikola tesa wange yakolaakola obusente twali tukolera ewaggulu ku seminti nga gyatutenkanyiza gyetutenkanyiza embeera bannange natuuka eka mwonkya ebintu nebyonooneka ebintu nebyonoonekera ddala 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 obubi nennyo kubanga sisa wange yalinga akola lumu na lumu kati naafuna omulimu omulala nandekera akalimu keyali akola nesigala nga nkakolako kati baatuuka ekiseera we twali tukolera ne batugobawo kati essaawa eno webazimba simanyanga eyo supamaketi ya eyamukyala wa pulezidenti ebagiyita batya webazimba supamaketi awo waggulu ku sementi naye twabeerawo kukala ebbanga kuba yali akoleddewo ndowooza emyaka ng'esatu fe yalwamu mukama okyomu so we batugobawo era nga nina kudda waka naye odde waka watali mulimu olina abaana babiri natandika otambuza engeri emu obulamu mu ngeri emu oba endala nga nina oyimirizawo abaana bange jjuka nga ne sisita wange naye alina abaana babiri wamu be baana bana ng'omulimu gwakola tegusalalabira abaana bana nga nange omukulu kwotadde nanoonya emirimu negimbula natandika ogendanga mu kiraabu nga sigenze mu kiraabu kusanyuka naye nga ngamba singa ŋŋendayo nenfuna omuntu ankwana nampaayo kale zanna zampadde ngumanya we omuntu wakwana ajja kuwa ekyokulya bw'aba akuwaddeyo zaakuwadde okwatekubo n'ozitwala ewaka ate abali ewaka nezibayambako kati nze nga sikyafaayo ku nze kati kawala kange kaali kakuzaawo nga katandisa kaagala tandika okusoma mukama twali tuli awo waliwo omukyala yeja n'atugamba nti waliwo essomero lye baali baguddewo naye nga liyambako abo abantu abateesobola naye ng'ogula yunifoomu n'ebitabo ebisigadde n'otwala omwana ku ssomero anaye mutwala omwana ku ssomero sisita wange nimugamba oba alina ssente mpe ngulira omwana yunifoomu era namugula yunifoomu omwana n'agenda ku ssomero netandika n'okuyiriba jjukira n'obusente bwe nali nkozeekozeyo eri gye yali andese omwana ng'ayingira ssomero naye ng'omwana aliko paking ey'obuli lunaku kuba yatandika alina emyaka ebiri n'ekitundu yakola mangu nyumu yali ayogera ng'ali shaapu nyonyonyonyonyo era gyali ebiri ekitundu nekatandika okusoma kamaama n'obulamu bwakaluba nagenda olaba nga bigambye neŋŋamba sisita wange nkole ntya kati engeri gye nagenda ennyo gye nalinga ŋŋenda ennyo mu kiraabu jjukira ne ku sementi gye twali tukolera waaliwo ebbaala natandika okubanga olwennyuka ngenda mu bbaala eyo saali mudongo nali amakya naye eyo gye nasanga abantu abalabufu nebandabula like nefuuka nange ekyoki nefuuka omulabufu naye nali sinywa mwenge nga nywa sooda abasajja nga bangulira kuleeti ya sooda abasajja abo baali banywa sigala abasajja abo nga banywa mwalibairanga mu nnyo abazungu nga banyira ebisigala ebiwanvu kati nenfuna kigulupu nafuna kigulupu kyabasajja abazungu n'abaddugavu nga bwentandise okuzunga nabo natandika okuzunga bantwala eno bantwala eri bannange naye tebaali tebanjagala nga ono gamba wakulika nkwana jesi nafuna kampani y'abantu abo like ngawo nalaluka ntandika okufuna ebigurupu naye nganze ebigurupu ebyo sibinoonyamu nti nnumirwa wabula nnoonya kigurupu ekyo singa kibeeramu naye nga bampaayoko ku ssente ekyowulira nga bampaayoko ku ssente era olusi twazwanga nebanzunza nebanzunza oba oliawo nga bakuwaddeyo omutwalo oba ebiri dewaka transport akuzza ewaka
n'okomawo. Mbole awo nga bakubidde essimu, leero tugenda gindi tujje tukukime nti ye twali abawala twali ng'abawala basatu. Tujja tukukime nti ye ng'abaana kinaze nga manyi ebeera shuwaddiru. Tebatera kunkomyawo kuba olusi nabalekangayo nga nze nkole nga bakuwa transport ntikomawo kati ne nkozesa gw'omukisa. Nene tukesera nga nkoye okuzunga ne nga ngenda zunga pakati. Ngamba nedda nnufuna omulimu. Naye saalekerawo ogenda mu mabaala, nasigala ngenda mu mabaala nga njagala mabaala kati jjukira saakyakalako nali mwana muto. Awo omuzimu gw'amabaala gunnyingidde. Naye nga sisita wange yangamba eno kamwokya nga bw'ogiwulira bagiyita kamwokya. Omuyaayo akwokya olaba. Weegendereze. Bw'otegendereza ogenda kufa nga naawe totegedde nti ogenda kufa. So olina okubeera nga oli mwegendereza nnyo. Nze kale. Kozi mwali ye yali yabeera mudda ng'aluddemu amaze emyaka n'egiwera 8. Kati nga muli waliko ba sisita wange gwenzirako ne kazini sisita wange. Era yali oyo sisita wange yali abeera nabo baali nabo bagenze ebbeera naye. Ebiseera ebyo nze ng'akyali mu bufumbo. Kati baatukesera era baali bava mu bbaala bafuluma badde ewaka. Abasajja ne babasalako ne babatwala. Ne babareepinga ne babasuula baali bagenda na kubatta. Kati n'angamba ekyatuka ku gundi ne gundi okijjukira. Beera mwegendereza sandyagadde naawe kikutuukeko. Kubanga omukazi musisa waffe ye yagiramu ddala obulwadde. Paka na kati yagana okutereera kuba yatya nnyo. Kyagamba yafuna kuba bakiyita batya mu ye yakale teyayisibwa si bulungi. Omuntu akuleepinza obuleepinzi tebiba bya mirembe. So naŋŋamba neegendereze. Tumugamba kale nalemera mu mabaala kati saakoma okwo ne nnyingira Kaliyoki. Ne njoyininga ekigulupu kya Kaliyoki. Noonya ssente ndabirira abaana. Tata w'abaana abo alina ssente. Tata w'abaana balina ssente asobola olabirira abaana naye nga tafa ku baana be. Olwo nnyingidde Kaliyoki bannange. Munnange nnyingidde Kaliyoki. Twatandika okubeera mu Kaliyoki naye nga Kaliyoki basasula enkumi mmeka. Nga Kaliyoki basasula 1,300 akoze nnyo 1,500. So ng'olina okukozesa obwongo bwo n'okutegeerako okukola ebinyuma osobola okufuna ssente mu audiensi. Bwe kitaba ekyo ogenda kunyuka n'1,300. 1,300 zigenda kukukolera ki? Kati n'otwale mu 2,900. Ali mu 1,200. 1,300 zigenda kukukolera ki? Twatandika okubeera nga tutambula. By then twalina waliwo abayimbi kati abanene besitajja kwogera abaali nga mu Kaliyoki nga tutambula nabo nga nabo bakyali ba Kaliyoki. Nga bakyali ba Kaliyoki bwe tukikuba ne tuzunga ne tudde eno. Omugenzeeko eyo nga ku mwalo omufunako omutwalo. N'ofunayo ne mu audiensi n'ofunayo oba bakufuuyeyo ebiri olina jja ayagala kuzinisa. Okuzinisa kwe kuba nti omuntu oli ku stage ozina oyimba then najja buno like ozine naye kitegeera n'akunyiga toyagala akukwateko. Jjukira nze nayino ni mwana wange omutonga muyonsa ati nga sirina kyakkola toyagala akukwateko olina omwana togenda bagamba nti olina omwana. Omusajja akuttako ogamba omwana wange agenda soba nze nono manyi n'okunkwatako kisobya omwana era naddanga nga sikwata ku mwana oyo. Nga simukwatako nga nsooka ne nnaaba ne nneeyambula. Muwa amabeere enkya kuba yali atandika okukimanyiira nti anywa caayi kuba atandika kunywa caayi nga wa myezi 2. So nabeera mu Kaliyoki. Nabeera mu Kaliyoki ssente ne zigaana okuwera. Saatandika nno okujuliriza okuddamu obufumbo.
kati nga sinakujjulirira kudda mu bufumbo kubanga n'obufumbo kwe nali njagala okuddamu nali sibutegeera bulungi nga teri future nafunanga awo bagaayi abaalinga bankwana saali nnyo omuntu w'abasajja ebiseera ebyo saali muntu w'abasajja yadde yadde nali nkyayagala omusajja wadde nali nnanoba naye nga akatima kaasigala ennabega nga omusajja ne bwankwana mpulira nga nze nga nnamu muli ekiŋŋamba nti olunaku lumu omusajja we ajja kutereera era ajja kukina oddeyo kati ng'ebyabasajja sibiriimu nnyo era nga siri nnyo mu bintu bya laavu naye omuntu okuŋŋamba nti anjagala nnyo sikale nga sikiwulira mu nze bannange omusajja yatuuka ekiseera n'akubira essimu nga tumaze okumuviira wayisewo emyezi nga myezi gyali ng'emyezi nga musanvu piki eyasooka ne bakuba omwana ebiseera ebyo ng'obuyondo nabo bwafuuka obuyondo ne bakuba omwana w'abandi akayondo ku piki eyasooka ne bamutta ne piki ne bagitwala kyokka banaye ekyobusiru nasanyuka kunze tekyali kya busiru kyali kyamagezi kuba nawulira ng'essanyu linzita omusajja oyo yali ansuddewo kubanga afunye ssente nasanyuka ne ŋŋamba senga nno n'eyokubiri bagikima ne tuddamu ne tubeera mu bwavu kuba twali mu bwavu omusajja ono yali anjagala naye we twafunye ssente bino byankoze natandika nosaba mukama ssente zigwe ku musajja ono tuddemu tweyagale bulungi kati obaawo twali tugenda kulyaki bannange naye sifuddeyo oba tulyaki oba tulyaki kubanga we yalinga talina ssente ng'abeera mukwano weyo kyalina ssente yali mukwano gwange nnyo ng'antuulako naawo nannyingirayoko ku buyimba n'anfaakoe ko nali nafuna omukwano yali mukwano gwange naye weyafuna ssente nandekawo mbandi awo nga nkubira essimu piki bagitutte omwana wabandi bamusse ne mulaga mbu nennaku ennumye ennyumiza sisita wange kyokka nga nseka kati kweku nga kati oseka kyawo kisesa ne mugamba weba firimu katandika butandisi ne mugamba kati ogenda kukola otya naŋŋamba simanyi tugezezaako ginoonyanoonya sinaba batugambye oba agenda okuŋŋamba wayiseyo ennaku kisatu sinaye eri ku lw'e Masaka sinaba biki ne mugamba egendawa egenda mu mbaasa naffe tetumanyi oba bagenda giyingizaawa biki biki oba bagitwalawa tetumanyi munnange yansirika kasitanze yankubira essimu muli omutima ne guŋŋamba oyo omusajja anaatera okukino olabika oddayo ewaka nanze no njagala nkime ne saagala kwezzaayo njagala nkime teyankimirawo ati nampita naŋŋamba sooka ojje n'enzija yajja n'abinyumiza byonawe nga we byabadde tetwakoma mu kubinyumyako awo twatundulawo ne kampanira mu bitiibwa bane nali njagala omusajja nze nali njagala omusajja bannange kifaana luli abasajja bonna bankwana naye ng'omutima gwange teguliiyo era sinamaliriza sirina kyenkoze nabo nali njagala omusajja wange bannange bannange wetumala nasulayo naye nemala nenkwata ekkubo nenzirayo kati mukuddayo naŋŋamba naye wandibadde okomawo ewaka komyawo abaana bange ng'omuntu osiba obusungu okutuuka ku ekyo lino lyonna lyonna ebbanga ogaanye okomawo ewaka olwo ne tugenda mwaka mulamba nomugamba kale jjukira nali njagala naye nga njagala nnyo okuddayo bikaliyo kinabyo nga byantamaatama dda baali banzise n'okunzita era baali banzitidde yeeka mu nkya era ku zo nga kirombe nva mu kaliyoki kiri muganda wange kye yaŋŋamba abayala era banzingako abaagala ndowoozeera kuntwala nga bwe batwala basisita bange naye ekyannyamba bagenda okumbuukira nga waliwo basajja ba booda ababalabye kuba basajja bwe baali bammanyi nga bwe bantwala ewaka
Nyo wa gamba wivu kama mwena nyefu. Mwuli mwala kumula wakumu vokila. Kono mwala ipanga mchanga japo mfetu batenga tutambula na ye. Kono mwala simu mtu wa atalo tanyo mangegu wa mtu. Katinkula atalo kumundu. Katika higo mwaka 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 kibiozo kutamanga makogende mbara kani isibili mtuage na mbara nchi obame lage nza msani aluwa obela nge uli dobongo kutabu seko nyonga akangede ulu singatunya mwangene nyonga makangede ntule ndababa zina zina ndababa ntue ubela omubantu obele kaongo uli do inibi kule kani langa teyo kuganya kuloza toso atula mbara noloza ni haba kutenda ubela ongo tunulolo no tunuliloli no tun like nga tuina no wabude kuloza mala kudayo wakati ogendo nga olusingo okoyo bane nga sinywedde omusajja n'agamba omubaata n'ana kunywa ku mwenge dada mwenge kigwanywedde uta olwali lw'amaanyi nnyo lwali lw'amaanyi nnyo laboda bebantaasa ngambye omwami ero yanvugakolo n'antuusa ewaka teyanzijako yadina ekikulu olunaku lwenasembayo okuzunga neŋŋamba bwembamponye luno simanyi oba ndiddamu neponya omulala ninakwetereza nyetereza nesirikira ewaka omwami bwaŋŋamba ku kyokuddayo namusaba transport n'amumpa nenkwata ekkubo nenzirayo nagenda okuddayo nga yasenguka yadda mu kifo ekirala tetunnazimba naye yali yagula poloti naye ng'ebyokuzimba si byaliko bannange walabayeko omusajja asula mu luumu emu naye nga yagula emmotoka omusajja yali yagula kaki kumi naye ng'asula mu luumu emu kyokka nga n'akalomu kaasulamuba naye ndooza kaleba ka mitwalo mukaaga nansanga asula mu lya mitwalo mukaaga ngeri yagivaamu yasula mu lya mitwalo mukaaga ng'ennyumba mbi ndooza akaseera kwenaviirawo yali yagula emmotoka ndoza kasente engeri gye yali akalinamu nga yagula emmotoka basiba mu mabaala bazunga eno bazunga eno ndoza baali bakooye okulinnya booda ate omusajja wange yayina entondo ndoza nga balina emmotoka bamulangira nga talangirwa ko yenza alina ssente zange omusajja okufa okuzimba ane yagula mmotoka genda okudda nga ndaba akamotoka nga mubuuza emmotoka yaani asooka nnimba oluvannyuma nnyo nga mbuulira namugamba mu kifo ky'okuzimba osazeewo okugula mmotoka yanziramu nangamu nesente ezenzikola esente zange tebazitegeerera ndowooza alina yali mukali akayimba kalilipazo genda ogule emmotoka oleme okufa nga toguze mmotoka kubanga omusajja omukulu osula mu luumu emu omusajja ebiseera byawezezza emyaka asatu era awezezza emyaka asatu bannange naŋŋamba simutegeerera sente zize wadde mba zikola kyayagala nimugamba kale naye bannange mikwano ngenda okudda mu muzigo omusajja gwe yadda mba naye nga wabi naye kyeneerabidde bagamba nti waliwo ennajjira omulungi ogwasooka ne tutundula vanira naddayo nga nfunye olubuto nenze nalina nabaana ey'ekisa nga nfunye olubuto saamanya kati mukudda wano jjukira naddayo saamalayo na myezi giwera esatu namumalayo ndowooza myezi ebiri nenkomawo kati mukukomawo amugamba okimanyi ti nolina olubuto omusajja yangamba olubuto si lulwe nasooka mugamba ensooka nembeerayo omwezi mulamba netukwata n'ogwokulala jjukira yenze muntu abeera n'olubuto nayituuka n'emyezi nga musanvu ng'omuntu takimanyi nti nina olubuto nze abantu abamu bandabira mu kuzaala kati kiba kizibu olubuto lw'emyezi etaano oba omusanvu omuntu okumanya nti nina olubuto olubuto luvaayo okko nga mpezezza emyezi munaana oba mumwezi gw'okuzaala kati namugamba nina olubuto nga limaze oweza emyezi ena neyeegaana n'agamba olubuto si lulwe nengambaye kati nzaani gwe ngenda osiba olubuto mbadde gye mbadde sibeerangako na muntu yenna era ye muntu gwe nabeera naye
Mugamba sina muntu gwe nyinza kugamba sawa kusiba ku ntu nagamba nedda eyo gy'obadde layika yewali bataata b'olubuto olwo tunnamu kwogera ku bya lubuto wabula munnange tontabula nze nina ebizibu byange onze wange nti ye naye akabangako we nnakomerawo bannange kye nnasanga ewaka nga kw'okomya amaaso nasanga omusajja yayingira mu by'abasawo omusajja atambula mu basawo ng'ennyumba yonna yajjula eddagala mu bumooli mulimu eddagala we tuteeka emitwe waliyo eddagala mu ntebe ubikkula piro z'entebe waliyo eddagala mu mulyango mwetubuuka mwetutambulira wansi wa kapeti waliyo eddagala wansi wa tizi waliyo eddagala bugenda mu sidebodi mulimu eddagala bannange nga buliwo okuba amaaso bwe bati eddagala nga n'engoye omusajja z'ayambala zirimu eddagala eddagala lyafuuka eddagala nasooka n'enkigumira nensooka n'enkuma nesiza mugamba nga sikinyegako nensirika ngamba kansooka ensirike mukama bannange omusajja yagenda maaso n'okusomba eddagala bw'amala okwegaana olubuto lwange nayiye ekyokuzaako naye bannange nayiye ekyokuzaako nenkubira muganda wange ne omusajja yeegaanye olubuto ate ng'ali siriyasi olubuto sirula ate ng'ali siina muntu gwe natundula naye vanira nandigumye nenzaala omwana oyo oba nemuwa taata we naye saayina taata wa mwana kye nakola nga nzigyamu olubuto naluggisaamu naddagala ganda nabadde saabagambe nti olubuto tezinnuma simanyi olubuto bwe luluma naye olubuto oluggyemu luluma omuntu yenna yali akikozeeko asobola okunjulira olubuto oluggyemu luluma olubuto lwannuma olubuto lwannuma nasooka kuwulira mu ssujja omusujja nga mungi gwanjiikira omulundi gumu neŋŋamba akaana kange kano nkata akawala mbikka baalimu nakamulamu alinga mulamu wange yali muganda yali mukwano gw'oyo bba wange naye nga beeyita baluganda alika yamufunira awo ennyumba bonna nga bali awo neŋŋamba omwana mugende muyite maama wammwe ne bamuyita ne mugamba nfa naye munyambe mumbikke nga kuli obulamu kugenda natandika osaba mukama mukama abaana bange ngenda kufanira abaana bange simanyi kwe ngenda balekera kuba nawulira nga obulamu bugenda omusujja okuba nga okunyamukako weeguti natandika nasooka ku bleeding awo nabuleedinga bwe nti omusujja gwagenda omulundi ebbugumu liri lyagenda omulundi gumu n'okukankana ne kunzigwako kumbe ndowooza luto lwali lutandise okuvaamu olubuto lwali lwa myezi ena kitundu nga lugenda myezi etaano ng'omwana yeetunda yenna nga talina kyabulako naye okuvaamu kw'olubuto olwo kwansobera kubanga oluto okuvaamu omwana yavaayo nga mulamu ekintu ekyo kyavaamu nga kiramu ate kyasoosa bigere weebati oba webayita bakasowole bannanga olubuto lwannuma ng'ekintu kivuddeyo naye ate kwolwo kwe nandibadde njigira naye saayiga kale kye nayigamu kimu nti okuggyamu olubuto olukulu kibi oyinza okufa ekintu kyambeera mu magulu omanyi kiti okukubeeramu nga kisamba weebati ng'omwana asamba weebati naye nga tafuluma naye ng'ali mu purosesa awo nga womanyi nti afulumiza buli kimu naye asigazzaayo omutwe ekintu kyambeeramu okumala ennaku bbiri nga sifuluma sikola ssusu ndi awo naye nga sirina gwe ŋŋamba okuggyako omukyalo oyo gwe nabuulya ne mugamba olubuto luvuddemu naŋŋamba obadde lubuto ne mugamba mbadde lubuto naye luvuddemu lwokka naye ekintu kigaanye okufuluma namala ennaku bbiri ng'oyo omukazi yankolera buli kimu
nze nga n'omusajja ogw'ensula naye muntu tamanyi kyendiko, wabula ye buli lwansanga ansanga mu kifo kimu, weyandese wansanga n'ambuuza kikinimugala ndi mulwadde. Naye ng'omusajja oli taliko nsangi yadde okumanya mukazi wange kyekimuluma, ye ng'akeera n'alekawo ssente n'atambula n'agenda. Naye nakaba n'ekintu banaye nakaba naye nga kiramu nali ngambye nze banawe bangenda kufa, nagezaako okuposhinga ne kigaana. Engamba nno kati njuliridde bwe kisukka leero, ngenda mu ddwaliro. Naye nanywa amajaani nenywa buli kimu, Katonda n'annyamba, kintu ekimala ne kivaayo, ekifuluma ne nnyamba. Bannange nagamba siriddamu kujja mu lubuto buno bwe gusembyeyo. Naye mukwano tugende mu maaso nga mbeerawo. Omusajja saamunyega nako nti olubuto naluggyamu. Naye yagenda olaba nga sirina sikyayogera ku bya lubuto. Waayitawo ebbanga n'angamba wali lubuto waluteeka, wasimanyanga waluggyamu. Ne mugamba bw'oba waŋŋamba nti olubuto si olwo wayagala nduwaani, embeera olwedde gye twalimu nayo teyali nnungi. Nga sizowa kuzaala na mwana wakusatu ssaawa ekyo. Ne tubeerawo lunaku lumu neevaamu ne mugamba mu bitiibwa, nkwagala nnyo olw'obulamu bwange bwonna, naye n'abaana bange mbaagala. Beerako n'omutima ogulumirirwa, obeere taata omulungi, weeweeyoko, weebuulirire, otulekaawo, ogambe naye bino byonna bye nkola kiki. Mu mazima bino ebintu byenkola tebigenda kutwaliramu obulamu bw'abantu bange. N'ambuuza bitegeeza ki byoŋŋamba, nze tuukira ku nsonga. Sagala obeere ng'ogenda Kaseese ate okwata ezidde ewa ezidde ejjinja. Ne mugamba lekeraawo okusomba eddagala, ogenda leeta amayembe, ogenda abantu olaba abantu babeera n'amayembe ku byalo ne babatuka n'obagoba ku byalo. Gulooza oli aba yaleeta egundi nti n'ejjembe n'aliteekaawo. Ne mugamba olaba bino ebintu bwe biti bye bivaamu amayembe, ebintu bituka n'ebyekyawo eddagala bakola batya, ne likola vadoozi ne lyegattagatta ne lifuukamu ekintu n'enkune sinayo oba ekiki. Tugenda kuswala, amayembe gagenda ofuntuka mukazi gw'omuntu bannaye gagenda gatuga abantu. Bwe ganaamala abantu b'ebbali gatandike kuffe kufa abafamiri, oyagala kututta. Mbunze nno eddagala sijagala kukomyawo piki yange. Ne mugamba omwaka mulamba piki baagitwala era okyayagala, ng'abasawo bamubbye, abasawo baamubbye. Ne piki ey'okubiri ne bagibbiramu kubanga ssente zaamugwako, abaana nga bamuwa ssente za piki nga ze bamuwa zatwala mu basawo, bannanga abasawo babba omusajja oli. Buli tolaba nti ennaku yali etuluma mulundi ogwasooka, naye ennaku yatuluma ku mulundi ogw'okubiri gwe nakomawo mu bufumbo. Ne nnejjusa ekyankomyawo emabega nze nga sikitegeera. Ennaku yatuluma, yatuuka ne ku extent ku piki ey'okusatu jjuwa omwana agifuge looni agimaleyo agitwale. Omusajja yadda emabega n'akamotoka ke nasanze aguze mwe yali avimbira nga yafudde owaaka, simanyi na gye kaalaga, saamanyayo. Ogenda okuddamu okutegeera nga ne poloti mbu nga yagitunda dda era nga nayo yagendera mu basawo, bannanga abantu abakuliriza ebintu by'abasawo, bannanga abasawo babbi, abasawo teri musawo mutuufu. Nze kyemmanyi kintu kimu, kwata amaaso go gatunuulize Katonda. Katonda oyo yasobola okumala buli kimu, naye buli lw'olitandika omusawo omuganda anti akugamba obadde onootera okumaliriza n'odda emabega n'ossaamuko katini kati ky'omala n'ebintu byo bisseemu. Bw'okitandika olina kukivugira ddala nani sitoopu, naye manya kigenda kutwaliramu obulamu. Munange atano omusajja wange yakisussaamu. Kati bwe namugamba ebigambo ebyo eby'okwebuulirira nti amayembe ebintu bigenda tufuukiramu amayembe, omusajja we bambi yeebuulirira n'agamba kituufu nno ky'oŋŋambye, kuba namugamba abantu tebagula amayembe, amayembe bwe gatyo bwe gajja. Ne bagamba gundi alina amayembe, ogenda okwesanga omuntu alina amayembe nga mwavu
waliwo abantu ababeera n'amayembe nga yaleeta amayembe gakumukolera ssente bugagga, naye gwe ogenda leeta amayembe tuli baako nga ne gyewagajja tomanyiiyo, nga n'omuntu eyakuwa amayembe tomumanyi. Kiwulira ekintu ekyo, wandibadde weesonyiwa ebintu by'abasawo, weesonyiwa ebintu by'abasawo. Neera nebugenda buli awaayo eddagala ne nkumulayo akapeera bwe kati ekitundutundu ky'akabeera ka kawayi ka bulaaka, ne mugamba olaba kino, kino kirabo ba tukiraba, kino kigenda kutuleetera obuzibu, kikome. Bwe tuba tuli baavu, baapiki baagitwala gireke. Kasita okyali mulamu, Mukama eyakuwa okwasooka ajja kukuwa naki, ajja kukwongera. Ate olaba Mukama akuggyeko ebintu bino kubanga yakulaba nga toli konsangi. Singa wali taata mulungi, bino tebyandigenze. N'engeri gye wasuulawo famire yo, n'otusuulawo nga tetulina makulu, n'ogenda n'abalina omakulu, Mukama akuggyeko ssente olw'ensonga bw'eti ne bw'eti. Okitegeera nti wafuna ssente ne weerabira omuntu gwe watambula naye gwebadde naye mu bubi n'olumba, buli muntu alina ebizibu bye. Kitegeera ekintu ekyo, kati ndowooza olaba ebyavuddemu. Mugane Mukama ajja kutuwa tugumiikirize, tondamugenda mu basawo. Bambi yampuliriza era teyaddamu kukola ki, kugenda mu basawo. Bintu ne tubikwata, ne mbikwata nzike nini nengenda n'ebikumako omuliro. Bannange, obwavu bwatuluma. Era waali wedde bwatutandika dda, naye ate ku luno buno bwatuluma ne businga buli obwannuma nga sinnazaala, bwatuluma nga sinnazaala. Kubanga okumanya obwavu bwatuluma nga n'ekyokulya nekulumu nnina abaana babiri, nga n'ekyokulya tukifuma ne tukifumira ddala ddala, luli yalinga agenda n'akola n'aleeta, naye nga kuluno ne bwagenda kumawanga bwe yagenze ne ngamba kyekyo Mukama. Kyekyo nalina ali muntu mutetenkanya nyo nga nina obubiina bwe nali nayingirayingiramu. Kye nakola bwe bampa obusente bwange, nagenda ne ngula akawunga, ningenda ne ngula omuceere gwa kayiso nga bamaze okumpa ssente zange, ne ngula n'ebijanjaalo ne nteeka mu nju. Jjukira ebiseera ebyo ebintu tebyali bya bbeeyi nnyo. Ne ngamba bibeere awo, bw'aba tafunye nga tulya, bw'aba afunye nga mbitereka. Saamugamba nti ba waliwo ekintu weeki ne weeki, ebintu byange nabitereka nabikweka. Ng'ate ne bw'aba taliiwo ne nfumba simuterekera, kubanga teyaleseewo ssente za mmere, nga simuterekera, teri kumuwa kyakulya nga teyatuwadde ssente za mmere. Ekyo kyonna nali nakigaana, ng'era mmulaga nti kubanga yakomangawo olusi ng'abaana beebase, ng'abaana abo balaba maama gundi yabawadde ku kyokulya ne balya ne beebaka. Nga bwe nnaamulaga nti tulya ajja kunafuwa, so nga nina omulaga nti tulina kye tukoze ki kye twalidde. Kubajjagaa omukazi mutetenkanya ne wasirekawo ssente, akola ki, atetenkanya. Munnange ne tubeera mu mbeera y'obwavu, naye bannange sajjabbi sajjabbi wadde obwavu bwali butuluma, tekyamugaananga kwenda, era sajjabbi yali ng'asula mu bwenzi. Ndowooza baku luno omukazi yalinga amuteekamu ssente kuba yali talina ssente, ngira tewali muntu, kubanga ebiseera ebisinga abakyala abamu teri mukazi ayagala musajja atalina ssente. Naye kirabika ku luno bwe nali siriwo bwe baalinga bazirya, ndowooza ng'amulaga embeera eriwo ate nga talina kyakola. Kati omusajja wange yabulako ennaku, yali imagine wiiki nnamba ng'omusajja talabiseeko waka, yatuleka ewaka tatuwadde yadde ekikumi. Omutima gwatandika okunnuma, ne ngamba omusajja baba amuwamba nga n'amasimu yagaggyako, omusajja baba amutta. Neetandika omunoonyeza mu mikwano gye, ng'omusajja simulaba. Kumbe omusajja baali baamuwasa, baali kyeka baamuwasa. Kati bw'akomawo yalina mukwano gwe nga musirikale, ne ŋŋendayo ne mbimunnyonnyola. Nagamba bwe tuddamu ne tuwoza wiiki endala nga tetumulabye, tugenda kufuna bwe tumunoonya nze kale. Naye tuba tuli awo nga sajjabbi akomyewo. Kati mu kudda kwolwo yakomawo yazzaako essimu. Kati omwami yasooka omukubira, namugamba omukazi abadde ng'akunoonya awalagawa ng'amuyombesa.
Mbadi naje nalaga uchili chumisaja wa yada ya tu kila ko. Ogindo nonya mubatu. Mbunabula ononya kuchinzendi mwana mtoni. Nache nakupuali. Nagenze na masepishi. Omasaja ya yomba. Nemu gambo mbate maenti ntuala kufuna nizi. Wawa ngengo mchalo kunonya umani we. Zamba nasimenti chigenda kuniza. Guwa genda tutusivu de. Amasimu noga jako. Suruza tuwade tumainti walakawa. Tinza ndi mtu mkulu, todanga mku nonya, bichi bichi ne ngamba ee, uyadala. Nesirika, unange, kasajia biyada munga tuvela uwe wakanga tuvela uwe, katerisele bina nifunye wa mtu wankwana uwe, wawo kuchalo uwe. Hei, ngatani sokunja galonu msaji, atani sokunza, nisomana tunga, jatani kakuya kukwana. Muna iwe ya mkwana, tukira nali Natadi kuku, except when I think is a mere kajari, kumina mwenda, kangere no mwana twate yabera mu budde mne sajja bibamu twalatta nange kambere no mu twambe sabe sanga tandiso kunga ebintu ebirungi jukiro mwami wangu oli yali anjaga nenge mwami tachandiko nga ndiwo mu bufumbo nga omanye ebyo bufumbo byakubezawo mutwe ogamba kambere wo embera nobera wa mbera kyo ba mbera ki ngobera one yimba tetuina byakulya Mwona kuwe rutu ugendo ugama mbo ugenda akuleke desede. Oina abana labidi bakulekele nkumisatu. Imagine nkumisatu. Nkumisatu zibula chumwa nsumama. Mwokele mbili kumi na gumu. Yali mbili kumi na gumu. Nkumisatu zibula chile bakuleke deno kasenta akawelezo ziba nkumitano. Asanja. Abasanja. Siba tenda nyo simu ena. Sijja kama nti abasajja bonna naye abamu sajja ono yampisa si bulungi gayi oli bwankwana nakkiriza saagaana sijja gamba ate namunagaana nsooka ne ngaana awo omanyi tetukkiriza awo namala nensikiriza kuba ali atuyamba ng'ayagala abaana bange ate abasajja mulina yenkola oba oyagala omukazi osooka kumwagalira abaana tokomye ku ekyo otambudde nabo oweze obatadde mu mmotoka obatutte basiibye eyo bakomyewo nga bakugaba naye mami ako yatututte ne tulya kino biki biki yajjanga mukwano gwange okumaliriza na tukwataganye bannange Mr. Suzi n'abatuuliza omwana tuyanjagala tulaba nti nali njagala bba wange naye natuka omutima nga gwatandika okufa ne ngamba nga mu butuufu sirinaamu kirowoozo kiddamu kuno bakudda waffe sirinaamu kirowoozo kino bakudda wa muganda wange kati ate nga sirina wenyeeza kudda naguma omusajja oyo n'atukugunyanze bingi byesoogedde omusajja oyo kuba sitole eyinza okuwanvuwa ne tugimalako n'okumpi oba n'omwezi naye naguma nembeerawo nga sirina wakudda sisobola kudda waka nga nagamba siridda waka kiwulira era nabagamba leero wemba nno byeggulu n'enkomawoko wano siridde embeera ne bwerikola etya ne bwerinkola etya nze sigenda kukomawo waka naye sajja bye wange nali ntandisa omumuggyamu omutima nga ndaba omusajja banaye ne bwenkola ebirungi ntatasiima omusajja nga yayonooneka omusajja atandise okufumbirwa ng'omusajja afumbirwa n'atuleka mu nnyumba ankosozi n'abaleka mu nju n'agenda ne bamuwasa ne bamuwasa n'amalayo wiiki naye nga abalese ewaka nga tokola otudde waka abaana bato ono abaana bange ng'ono omukulu ebyokusoma yabivaako dda ng'olwo kaali kawezezza kamaama ndowooza emyaka gyalinga ena. Hey guy ayingidde ddya kinenge ekiwulikika nga kiri fane ng'omusajja ayingidde obufumbo kyetutegeeza owulidde omuntu gw'ayogerako omwami obuvunaanyizibwa takyabukola waka ebyenfuna byekutte ebintu tebitambulanga byalitambudde
kakati mukunonya engeri y'okubuddama asazeewo awasibwe omukyalo omulala. Naye waliwo abakyala betulaba nga batuulidde sister ng'agenda ekamwokya alina abazungu kilabu ku kilabu bbaala ku bbaala ate bw'owulidde obulamu bwe sikkiriza nti atulimbye kubanga tabadde talina kyayinza kuviibwako ng'atugambye amazima fe abatagenda mukwata tumugalame ze tumukube naye alaze obulamu bw'abasajja abo nga teyeebase nabo naye embeera eyemusindikiriza yey'okulaba nga omwana abaana bafuna ekyokulya keyafunanga n'addeka basobole okufuna ekyokulya obulamu butambule. Tutunuulira omusajja nga singa tugambye nti afunye ekisuga mami afunye ekimadanse kimuwa ku kasente n'akaleeteeka naye ate si kye tusisinkanye kati eno y'enjawulo y'abasajja. Abasajja tugenda ne tukola ebintu naye ng'olowooza nti abikola olw'embeera gy'alimu n'abantu balina ewaka naye ng'abikola olw'okwerowoozaako. Kakati singa omwami ono azze ng'alaga muwaye nsonyiwa kikyala kino kyabadde kyampadde ekumi kyampadde yabiri mbadde no kirimbalimba omukyala bw'aba ayomba tasobola kuyomba kyekimu noono asudde obuvunaanyizibwa bwe n'aleka obuvunaanyizibwa omukyala abadde waka nnaku lumu bbiri tebafuna kyakulya. Abaami bodduka obuvunaanyizibwa bwo omukyala n'aba nga tafudde okusurvivinga kw'aba survivinga tobuuza ani amuyambako mu kusurvivinga okwo. Tugenda kutandikira n'ekitundu ekirala olunaku olw'enkya nenjala kujjukiza love story eno ye love story ya sister gwe twatandika nga tulira ekitundu ekisooka ekyokubiri naye nga kyogera ku kukuzibwa ku kuzaalibwa awo ne bwajjaatambula kino kitundu kyakusa tugenda ku kitundu kyakuna era tuyinza okunzikira story eno ku kitundu ekyokuna oba ekyokutaano nja kubanga nkubira ekyenkomeredde olunaku olw'enkya. Katonda affe ekisa kyo kakitumalira kitubeere ne bulijjo yigiriza abaami obuvunaanyizibwa bwaffe newankubadde nga bigaana ekisooka tujjukire abatubeereddewo tujjukire abatutegedde mu mbeera nga tetuli bulungi bwe tutuuka okutereera tujjukire abantu abo nga tetubeerabidde. Embeera ez'okweraguza zirabikidde nnyo mu kitundu kino bangi ensimbi zibagenzeeko gye baddukidde okuyambibwa ne bongera kubamalako nsimbi obulamu ne babwonoona ekitiibwa ne kyonooneka ng'okweraguza kufuusa okweraguza. Oli Katonda wa bujja atakkiriza muntu akugattako buli omu muyigirize nti ebyo byagezaako okunoonyaamu obubuddamu bwe bwe Katonda obutono naye ng'ateekeddwa okutunuya Katonda gw'ow'omu ggulu. Olumu bitusoomooza nga tukulinda nga tebijja ne timing yo y'esinga okubeera ennungi. Tuwa amaanyi tuwa obuvumu okukunywererako nga tukulindirira ebiro byo by'oba otegekedde era bw'otujjukira n'otuwanguza tumanye okubeerawo okwo mu bulamu bwaffe nga tetukuvuddeko n'okulaga abalala. Ekisaa kyo kakitumalira kitubeere ne bulijjo mu Kristo Yesu Mukama waffe tusabira ndiwe ose amen.